kyenkana ebitundu 85 ku buli 10 ku basajja b'okukizinga kino tebalina mayumba era nga bano oluva okuvuba bagenda butereevu eri abakyala abalina mayumba. Bakwataganyeko ne Nalongo ono n'atulambuza ebifo eby'enjawulo. Ebifo bingi ebisanyukirwamu omuli amabaala ne beach wabula nga mu byo kye basinga okwettanira kye kiyitibwa Ntabwe. Ntabwe kye kifo ekirimu bamalaaya nga bano balina amayumba gaabwe mwe beeberera era nga basajja abavubi bwe bava mu mazzi beesibira omwo sinnakindi n'okusulamu nga beesanyusa. Nambe singa kalenjuza abakyala. Abaami bano tebafuddeeyo nnyo kuzimba nnyumba zaabwe ebiseera ebisinga ayinza n'okumala emyaka ebiri nga tubasuza mu malooji gaffe gano. Mu kulambula ekifo kino twasisinkanyera ekyo omu ku bakola obwamalaaya gwe wamma emboozi n'egwa Makerenda. Kati waliwo essaawa z'otakola, essaawa zonna kubakola. Waayagala kunkonamu abamanyi waali. Bingi bye yatubuulidde wabula nga mu byo yatukakasizza nti ye abasajja bonna ababa bazze gyali abakolako kubanga ye ebyokwegadda nga tabikoowa. Yatubuulidde nti okusinziira ku nzikanya yammwe ebbeeyi y'akaboozi k'ekikulu agitandikira ku 13 n'okudda waggulu. Amukeanya n'akuba sente ze n'agenda. Twakitegeddeko nti bano abeeyita banneekolera gyange oluusi babasimbira n'ennyiriri ku mwalo guno ng'abasajja bagendayo mu mpalo era nga buli musajja abeera mu kwesunga. Nga babeera ku layini nga basimbye omwafuluma omulala ayingire kitegeeza bo ekyo baakimanyiira ate nga gw'oyinza okuba tokisobola osobola kulinda musajja munno ng'ali munda ng'ate wabweru waliyo nga basatu. Bano nno tebawula kiro na misana. Bwe gutuuka ku byobulamu amalwaliro ku mwalo guno gawerako wabula nga basinga kwettanira lya gavumenti nga lino lyesuddeko ko akabanga. Twayogeddeko n'abasawo abalikolamu ne batutegeeza nti kituufu bafuna abalwadde bangi nga n'okusinga abalina akawuka ka Mukenenya. Betuba tukebedde nga balina akawuka oluusi ne tubatandisa eddagala okunywerera kubanga eddagala linaawe olimanya olina kulimira paka lw'olifa. Kyokka abakyala be basinga okufaayo okufuna eddagala wabula n'abasawo bano balina obuzibu bwe basanga mu mulimu gw'okujjanjaba abantu. Abantu bakuyita batya mu relocating okusenguka ne badda mu bitundu ebirala. Emboozi y'oku mwalo gw'erambu gwe wamma tegwa malojja. Peter Mwes, NTV Kusawemu.